Ekiro ky'Olwokubiri wa wiiki eno Harriet Nalubwamba n'abaana be baakimalako nga batunula olw'enkuba eyasuula ennyumba yaabwe. Twali twebase kuba ebiseera ebisinga neebaka bukyali. Ate ngaokulanga enkuba etandika. Nze enkuba bwe yatandika nevaayo ne ntandika okusaba ng'essaala zikoma ku bisenge. Neesaba ne ngamba Mukama onvuddemu. Nali njawula neebwatuka omulundi gumu. Atugambye nti waliwo omwana w'ekisenge bwe kyakuba era Katonda yazza bibye. Ngenda okulanga ekisenge kijja omulundi gumu ne kigwira omwana gwe nali nsula naye enkuba yava eno muwanga. Kati bwe kyamugwira ntandika omubumbula nkamba tafaali nga bwenkaaba mugamba jasi sirika akusimayo. Nga bukedde babulirwana badduukirira beesonda ne bamufunira ettundubaali mwe tumusanze n'abaana be. Baakeera ku makya buli omu n'awaayo olunaku lwe olw'engoye n'azaanika emmere ne banfumbira nga bwendi awo n'embeerawo chairman bwe yajjira nampa emiti egikola ku ttundubaali nampa n'ettundubaali. Kyokka olw'enkuba ekyatonnya era omutima asula gumwewanise. Kati omubaka w'ekitundu kino Hilary Kiyaga adduukiridde Nalubwama n'obusawo bwa seminti 5 agirazzaawo ennyumba ye. Naaba nga atuwadde seminti ono muleete ayambeko naye n'akuyita n'abalala abakulembeze abatanakujja nabo bajje bagatte ku kino kyaleese. Nalubwama alina abaana 6. Mu kiseera kino asaba kudduukirirwa azzeewo ennyumba ye n'ebintu ebyayonooneka. Muwogo yakuuseyo mu ttaka ali kungulu. Ebitooke ensuku zonna ziri wansi. Enkuba eno teyakosa Nalubwama yekka. N'abatuuze b'e Buyaga, Bumoozi, Kyansanku ne Mayembe mu Town Council y'Empigi mu disitulikiti y'Empigi nabo ge bakaba ge bakomba.